babuza bamanyi iki oba oli mulokole sanyusa okulaba akalulunga ka Yesu jayetalo jiwanike waguru asobola okutegera nti eri waliyo abantu abaagala Yesu ekifo kye bayita Makerere Canaan Land kya acres 8.5 bakibiseeko ddabali n'ebweru kati omuntu baba ali eri mu bivulu tamanya nti wali abasabira Uganda ebeerewo muwanike ettaala abaana b'ekitangaala muwanike ettaala abaana b'ekitangaala wanikira ddala wagulubira Yesu yongereza kaleruya y'amaanyi ennyo abantu babuuzeeko obambulire n'okubambulirira walokoka oli mu lugendo lwa kulokoka ozze kulokoka kyemanyi nti oli musabi kale tulizeeko David Lutalo mudakiika emu mukama waffe bazibwe amina pastor nsoko okutwala omukisa guno okwebaza pozi nsoka kugamba nti happy new year ebulekedde kiika asatu nkuishingira obe bule nako biri obadda kika meka ngukwagalize omwako ogujja ngukuberere gwa sanyu kuberere gwa mirembe yanziza nange ngukwagaliza amina mpozi nze kucho kulokoka nagenda okutandika okuyimba nga natula dovulokozi siberanga kawo mpozi tewabula bibulamu mu bulamu bwense eno tugwa ne tusituka ne tuddamu ne tuyimuka buto nayenga nalokoka biri etano biri etano ngochali kana katonyo ngochali mwana muto mu budulenzi ruto embula kalevu kato ngo inebirevo yagala kuza bujja esala yonayona njaniriza bukuba ngachetagisa kudamu nesti chetagisa kubanga sivanga mbulokole era siri buvamu paka lwendi va munsi era chensingo okusaba mukama katonda chensingo okusaba mukama katonda nti ebirala byonna byonna abenyime ku nsi tanyimanga eggulu kubira mukama engaleza amanyi muri nya lya Yesu zikubira waggulu muri nya lya Yesu omanyi okusinza omanyi oluyimba lw'okusinza olwe chachi nga sigwa luyiyanga luyimba lubera mu chachi otukulembere tusinze teruyinza kubula bas nekirala nze kutandika abebyuma banakusanga nekirala nze kulunaku lwa 31st sikola mulimu gonna mbera mu kutendereza mukama katonda sibera mu sho sibera wa mbera wa katonda sikikola ekyo era booking sizo namba gamba nedda olunaku ku 31st David Lutalo aba yebaza mu kamera nga asaba kuyingira mwaka mpya gwetandika okusinza muyimusa emikono waggulu fatukulembere mu kusinza abyemu baba namusangayo Tukolako. Hey! Holy Katonda, hayani. Oh! Yimuse mikono netala yo waguru. Tukusinza uwerezo muliro Holy Katonda hayanirizo Kanja bakukola noyanukuzo muliro hayanukuzo muliro mkama Holy Katonda
tukusinza uwerezo muliro. Again, oli Katonda ayanukuza omuliro. Banjaba kukuona noyanukuza omuliro. Oli Katonda sifa na leri Katonda ayanukuza omuliro. Banja bakukoona noyanukuza omuliro. Oli Katonda ayanukuza omuliro. Ngatukusinza uwerezo omuliro. Hallelujah. I said hallelujah. Amen. Abalabe baba kore batia. Nami enti abalabe baba kore chi. Alazewa jemo. Jemo wali. Oba mugenda dukubidawo. Murukubidawo. Munaru sobala bana banga babakinga. Musimba tobango yagala. Abana babe nyini babongote. Kuba tutuna abakolera ki? Omwaka gwe tuyingira. Bate ko kubanga bakuse. Ngabe basse. Twagala double portioni. Zikubira waguru muri nyeri ya Yesu. Ali wagamba omwaka gwe nyingira. Abalabe bange bebake babongote. Babereyo nga tibasituka. Zikubira waguru muri nyeri ya Yesu. Zikubira waguru muri nyeri ya Yesu. Ebule dakika ntono nyo tuyingira omwaka. Fena gwe tulindiride, togenda kwejusa, togenda kusigala chechimu, togenda kusigala mumuzigo, olikuwa mawa wano, ngova munju iyo. Aliwe yetege so kufuge moto kwa mwaka guno. Ngambira kuliranyi, ntolo za ntwala mugurwa hizo kunyime motoka. Mbulize neiba nti yawayo obulamu bwe bwampe bisumuruza afirwa. Zikubira waguru muri nyeri ya Yesu na karuru. Yawayo obulamu bwe bwakuwe bisumuruza inachawulira namu. Koreze tala yo waguru muri nyeri ya Yesu. Wanike tala yo najori. Hey! David Lutalo Simbu na tugende. Kumosala ya bumuna panteka manja galize bibi. Bambi tate ya kule kulunesi kusabia bawe birunji. Ebiba letero kutigumia walalu biba wenga mubunji. Osanga mana kwa momo timogo kuwa fukula mulanji. Nkisabia rwabulunji ya tenga munda nino bulumi. Omuti mabaguju zebi tuli ekwa basasule bulunji. Kubabia nina tabiba kusa. Bandite sika zakuta amanyone bekama wanguka
sigala baluma wakuta sigala luma bobo abalabe bange bakuse bakute babungute zene yakalenga bebase bakute babungute ulirona ko bawemere bakute tonda wange ne yakalenga bebase bakute babungute okwagalanga tomusayi kwange okokwe musango kwange uli atami umugongo kwange atonda mukuterete pameke sobu kumba bunda wani kataro mlabe muweyo akaiza mustonda zona bakonye chenji change echinyi kanti vantekeza mundi muganda wabwe kabagala kubagati waliange paliseru monde wabwe bamfute mukano kwange ke nobu kumba basonjole ningami uranja fene bansoko deva omerwe Mungu wano mutama we bameke sinjala za fembugere bawe mere babwegere baliene bigere basindise abalaba bange bebeze bakute babungute zene yakalenga bebase bakute babungute ulirona ko bawe mere bakute katonda wange ne yakalenga bebase bakute babungute okwagananga to musayi kwange okogwe musango kwange Uli atamyo mugongo kwange katonda mukuterete bameke sobu kumba bonna nafuse kabuzika bwe batayiza musonda zonna bakonye chenji change echinyi kanti vantegeza mundi muganda wabwe kabagala kubagadi baliange baliseru monde wabwe bamfude mukalo kwange ge nobugumba basonjole ninga miuraja fene mansokode babwege Mungu bano botaba we bameke senjala za fembigere bawe mere babwegere baliene bigere basindise abalabe bange bakuse zene yakalenga bebase bakute babungute ulirona ko bawe mere bakute bayimbira buliomba yimbira bayimbire bayimbire bakuse babungute kubanga tetulina kusiga muchayi tulina kusiga kuagalana Nolo chote tufude tusaba mukama katonda ne balabe bafe abawe basanyuke tusobole funa akabembereza nafe ngaba na bakatonda evino tano biri abiri mwena wa nenguza tatalwachi thank you ho musumba yane mbuza tatalwachi katonda saba lwanyi gwenjagala mponye bisanyi Ate yanji omusayi omu kwano mbitonde yani dalu mululu gwachi awavolu kali kali wanene sobyeri kwani sama mukama katonda wange hey.